amabaga gawera 13 ng'egakanjula myezi omukaaga egya Palamenti y'11. Ku gano amabaga agawera 5 gamaladde okuyisibwa era nga muno mulimu erikwata ku ntambuza ya Palamenti oba the Administration of Parliament Amendment Bill, erya NSSF oba National Social Security Fund Amendment Bill, erikwata ku by'omudumu ogutambuza amafuta ali the East African Crude Oil Pipeline Bill, Public Finance Management n'erya Income Tax Bill. Amabaga agatunuuliddwa mulimu erikwata ku by'obusikali Succession Amendment Bill, ery'obuvubi the Fisheries and Aquaculture Bill, erirungamya abapangisa ne balandiroodi ssaako n'erikwata ku butale. Katola amabaga abiri ag'abantu ssekinnoomu oba Private Members Bill, akakiiko k'ebyobusuubuzi ke gateekateeka okwanja mu Palamenti, okuli n'eriruubirira okutaasa bakasitoma okunyigirizibwa naddala bwe kituuka ku bbeeyi y'ebyamaguzi. Ekyokusooka olaba siminti tekyali kiro 5, ogula siminti kati siminti ya kiro 47. Ekyokubiri olabye mu COVID abantu baali basaba sente za oxygen mpitirivu lwakuba twali tetulina teeka eri protecting abantu abaconsuming. Mpaka tubulidde lwaki amabago gano ga nkizo. Ya consumer protection nga twagala kumana amasanyalaze okuvaako obudde bungi. Abakampani y'amasanyalaze balina okukompensatinga muntu agakozeseza. Amaze okuvaako obudde bungi. Aba abantu ekitongole kino okukompensatinga abantu. Ebino byonna bigiramu bagoli n'erya consumer protection. Mu kiseera kino, akakiiko ku by'embalirira y'eggwanga kali mu kwetegereza ebyagerekeddwa mu mbalirira y'omwaka ogujja, wabula ng'okusinga katunuulidde okwongera ku nsimbi eri ebitongole ebikoseddwa ennyo ekirwadde ky'e-COVID-19. Okubasaba Bannayuganda bannange okwongera okusinga babaka bannange Palamenti ya Uganda, mujje tumalirire tulabenga ku luno lwokka mu bajeti eno twongera ssente mu local government. We tunaama tuzirondule tulabenga zikolera ddala services ezizitekebwako. Twagala okulaba Palamenti ereeta amateeka agava mu bantu okuba nti Palamenti etunuliraga amateeka aganyigiriza abantu n'egamba nti gano tugakyuseemu bwe tutiina abantu ne bawulira nti mutuufu ku luno Palamenti etukyusirizaamu ku ebyo ebitunyigiriza. Nga Palamenti tutekee sente ezimala mu education, tuteke sente ezimala mu byobulimi, kubakati abantu bagenda mu kulima myezi gino naye tebalina sente. Era njagala gavumenti eregezeko sente interest rates abalimi basobozeka okuwewola sente tugende ku modernization of agriculture na commercial agriculture. Committee of Supply